nze memba we nkugambye nti alina enteekateeka gyali mu kuteekateeka ali bweru ateekerateekera nuupu yes ateekateeka agiteekerateekera kukola ki bw'oba onoofuna obuyinza tobeera bubeezi mu nnyumba oba mu kibiina wano olina okutambula n'onoonya resources zinaabayambako n'onoonya emikwano emufaananya ideas n'onoonya ebintu byonna ebikutwala mu buyinza kuba ekibiina kya National Unity Platform tebaakiteekawo kukola business it's a political party eyagala obuyinza si bitiibwa kwa kino kye tubadde nga tukayana ne bannaffe abamu bajja mu byofuzi kunoonyaamu bitiibwa era bw'oliba omuyita tayito ye ng'alaba atuuse yajja kunoonya buyinza okirudde ssebo n'olwekyo ssebo so bigambibwa nti gavumenti yali emunoonya biki n'adduka si bituufu yeegendera kuteekateeka kibiina kakati okuba ng'ogenza okuteekateeka tekitegeeza nti gavumenti tekunoonya omanye ekiriwo mu ggwanga buli gwe balusuubira nti ajja kulya entebe ya Kerode nga bamugamba oyo mwana wa bulenzi yakazaalibwa gwa Kerode nga bateekawo amateeka ntuteekewo sovereignty bill emukwatireyo so ebyo byonna tubadde tubisuubira bingi bikyaliwo ng'era na bino byenda babagamba ebyabayeekera ebiseera bijja tuuka nga ne buli munnamawulire ayogera amaze bamuyita muyeekera nti oyo is a rebel era nga kati boolaba bannaffe abamu batandise oba implicating abamu badduse eggwanga ng'Honorable Ssemujju they are not within the country golowooza Honorable Ssemujju ayagala asanyuka okubeera ebweru w'eggwanga n'alekawo ensi ye wano n'abalalalala kasita baba omanyi kasita owulira nga gavumenti egamba nti gundi ne gundi muyeekera and others atiraji wekanga nekungwe nkera bamuga kusinziira kukulaba kwa oyinza okuba muyeekera andiko bwana bangu bukyali buto ati kyenkugambye okasya gavumenti eggula fayiro rahuma wanga kyali muto egamba and others at large olina okuba extremely very careful kwa ebyo si bipya naddala eri mu Uganda nga bwe tuli wano mu East African region nze nali ntuddeko ku lukiiko lwa security olwa Great Lakes region mu parliament yalondanga ababaka b'enaale mu basatu no opposition omu nga mutuula ku lukiiko lwa security olwa Great Lakes ne mutambulanga mu nsi ezo zino zonna nga mugendayo in fact olukiiko olumu twagenda n'olanya mu Central African Republic nga tukuumibwa mundu nga waliwo hoteli mwe tusha nenge mundu zezitwetolodde ne boba mundu zezitwetolodde naye abasajja bayo ne batugamba anything can happen anytime so oba webase be careful oba webase n'owulira akadenga kakuba fubutuke misinde abali mu pajama yo genda bugenzi fuluma bweru tuba tukugamba nti aduya ze so ne wano mu Uganda anything can happen to anyone at any time era nasanyusa eggwanga lyatuuka wo we tuli lwakuba nti we have so many pretenders wasanyusenga ki nasanyuse ne ngamba nti gavumenti eno naye erina byeteekayo ebisanyuka bwe mutulaba kama tugana amawanvu mutuyita kamyu nawulidde agange mawanvu galinga aga kamyu bayinza okumpi kya kamyu bwe mututunulira ffe ab'amatu amawanvu mutuyita bumyo nawulidde nga batandika okusoma abagundi bano kimanyi bayeekera nempulira nga Dr. Kiza Besigye nze siri memba we nenga abantu bamusomerako mbu lw'omusana obadde omukyaza ku TV ne banna abalala abo bonga tebanaba kubakwata bemuyita abayeekera nti bali bagala kusula gavumenti nti bali baseketera gavumenti nga Besigye anoonya mu baana ayeekera nabo mbu anoonyerwa omusana nita mumutula kama tukana muwanvu muntu yita mpisi oba mumyu what are you asking nze mbuuza bubuuza gwo bakyazaabo balwa omushana be bagamba nti bayeekera basalamu musumba bonga temunaba kubakwata Besigye mwamugambye muyeekera n'abalala ne muteekawo files nti okusinziira ku state siba yeekera bali baagala kusuula gavumenti kujja ku gavumenti kuseketerera yo tibayeekera baseketerera anti kati indictment nalingira beriko Mwami Lukwago then kati nojja kubano Ssemujju Ibrahim Nganda yadduse Salamu Musu yadduse gwanga ani Ssemujju omulabawo teyagenda kuhijja kati gwe mulinde kuyijja sebo ekiri wana abaana bannambye omanyi ekiri bakolebwako teyagenda kuhijja olaba kati gwe mulinde kuyijja abayijja bakomawo ddi ali bweri wa ggwanga ati gwe ngambye yijja akomawo ddi anti yatugamba genze Mekka kola that is the software gwe batukutaddeko ebyobuyeekera
they are ficketing bakutaddeko ebyobuyekera anti kati mbadde nkubulya indictment eriko Ssemujju Nganda Salam Musumba Kyazulu Mushana mukwano gwo Honorable Lubega Mukaku ati ogamba mukwano gwe naye state enzo okunkwata mukwano gwo muyekera wo wacho muita mukwano gwange wakibiina kyange mwena muli opposition abo ngate munabakwata bemuita oyagala bakwate no mbuuza why tibano mugamba nti besijagala kuyekera nti mubonna nanoonya Mukaku agodira wewe tulaba kama tukalonosa muntu yita buno obumi bayita Wakayima eti besijagala kuyekera ebebe nafe tubitunulira so nti boliwa abayagala kuyekera mu bantu bonna nti mu bantu bonna besijagala kuyekera nanoonya Mukaku nanoonya Lwomusana. Once upon a time we had a country called Uganda. Once upon a time we had intellectuals. Once upon a time we had intelligence. Nzeche bwe minde tedenga ndi mulamuzi satsoma mulamuzi. Nsoka eyo weba mathematical formula entwalira wicho okukolako. Nti besijagala kuyekera. Naye mubayagala okuyekera nabo Mukaku. Lwomusana Busalamu Musumba bano bakyamujosolo bateekako ne balukwago kubanga nkimanyi those are active politicians. You can do anything. Oyinza n'okugamba nti yasazeeko omuntu obulago n'oteeka ewo omuntu omusajja kyatusomesa nga tulina omugenzi olanya mu Central African Republic natugamba mu nsi zino eza Africa anything can happen anytime. Basobola n'okujjano ne bakuteekako omusango nti obadde oli wano opulaninga kujjako nsi yo nga naye kyakuleese wano mirimu gya parliament. So we live in a country kati amatuga koze what's wrong with your ears ne semantic balimba gambye nti bwe mutulaba kama tu amawanvu mutu yita buno obumyo bwe mutakozi heya Wakayima buno obubanga obumyo mutu yitobo fituli bantu njoli bakutunulira guluta maguzi obanze ko ne banda bakama tu balaba embuzi yennyini eweddeme balaba kamyo akawedde emirimu kuba ne embuzi olumwe ka nojitwala kutale mutuntu nega musana gwakayo sijja genda obumyu boka kola kyokola ki kyoyagala so kakati twagala kwa omusango nokukyali mu kooti ne kati obuzza nti lwaki bano bakyataaya lwaki bano bakyataaya sagalo lete bano bizibu si kuleta bizibu oyagala bakwati these are Ugandans. Yes, but do you want them to be arrested? They are all Ugandans. No, when we see some of our colleagues running out of their motherland nga bali eri ba panicking, everyone is panicking. I am still asking myself a question aba basoma ebyo nti ate bano nga bali wabweru ngera bwe najjano nenkubuuza nze bibuuze byange ngendo kikubuuza njija ku mutima kuba sina mpalana ya byabufuzi nze kuma sina mpalana ya byabufuzi n'ababbe ababba akalulu kange bayita waawo nga simu kubye na jinja gwomanyi nga nateekawo resistance mu kubba obuwanguzi bwange emirambo egyali gudde kakati kye nkugamba nti naye n'abalala nga temunaba kubayoola kuba state bwetandika okugamba and others atiraji tuyinza okukeera enkya nga bagamba taatalahuma naye kwaki kati buli gwe basuubiriza nga naye bakugamba buli gwe basuubiriza nti ono ali threat nga naye bakuteekako kati zezo questions zetulina kubanga kituluma okulaba nti abannayuganda abaliwo mu 21st century abali competing nze mu byofuzi intellectually kubanga nze I would have expected nze bondeeta ne Balamu nga minister wa local government competing naye intellectually ne mubuuze ye ne mugamba tubatuwa omuzindalo wano mubuuze nti oli minister wa local government netandika okumubuulira ebizibu naye naye ne mubuuza how far otuuseewa nakuddamu ye debate intellectually n'ebino ebyokudda nga buli gwolaba gwosubiriza omuthreatening abantu balivinga mu fear obadde obuuza ku mwamiro omusho nabadde ne ku barometer jjoko NBS TV why doesn't the state arrest those guys the suspects bwe mubanga kyemuliko ne mubuuza ekibuuzo ekyo ku barometer ku NBS television what we are Shama waliwo ekifo bakiyita Katabushera bakiyita Katabushera moloka webikira ng'okutta obuugi obushera big because of the steepness eyo gye tuva totidde bigenda mu maaso eyo gye tuva nalaiva ugamba it's 15 kilometers in the national park
Yeah, tubeera n'ensolo tubeera ku mwalo kikitegeeza kye temugambika ku mwete ate ebinnyanja gyebiri. It's a good place ojo kyaleyo. Ya ogenda kuyingira waliwo omugga baguyita Nchwera. That's a cobra. Yeah. Enswera. Onyonyola waleye. Okutya kwelina kwenyonyola. Benshama janja bagitalekedwa. Naye simanyi bale bagiyita kidda. Ono kyatya si geography gyova. Sogera ku kitundu yawulira. Tunulira gwe ngawo omushaka. Kati bwovaawo waliwo ekitundu kya empogo mazirinya emiti. Wulira amanya gano. Charles Romushana, Ibrahim Ssemujju. Amanya sigange. Salam Musumba. Amanya sigange. Ago amanya tata ye yagamba. I think your question is well answered. Kati oyo gwobuuza bamubuuza erinnya lyo gwani mbunvira kasanga ti nalingeze kairanda ni naye ate obuugi mbunywa bamubuuzizza erinnya lyo kati be bantu bammwe naye mu state ene okusinziira ku biro ebiriwo olina naawe okukyusaamu mu nkola ng'omuntu. Kati ffe kye tusaba abakulu abali mu gavumenti, stop threatening Ugandans. Wabeerawo omuntu azizza omusango amakooti gakola ki wegali. Naye buli we mubeera mu nsi nga mulina abantu nga babeerawo mu fear, state of fear. Nga agenze ku mulimu tamanyi oba anadda. Abasiraamu batera waliwo essaala gye beesabira nga bafuluma ennyumba njerabidde. Bagiyita batya ebigambo byayogera omusiraamu ng'afuluma ennyumba oba abagamba inshallah ng'afuluma ennyumba. Naffe tugamba nti Katonda Yezu akubeere. Kakati bwe mubeera mu nsi nga everyone is vulnerable to state machineries. N'owulira nti the politicians of a country batandise okubalebolinga nti bayeekera. Owulira sebo? N'otandika okulaba obubinja bw'abantu abali mu ngoye civilian clothes nga bagenda mu bitundu ng'ewa Kisekka ne bakuba mu bantu amasasi. Abalala nga bambadde obukookolo naye nga bali mu civilian clothes. Nga bakuba mu bantu amasasi sazifitse firimu kuba bino ebintu ebimu ebiraba naddala mwe ababeera mu byalo abatamanyi kigenda maaso mu ggwanga bwe babibalagako ku mitimbagano muyinza okulowooza nti se firimu. These are realities. Omanya nti ensi ekenze naddala wano mu Buganda wazibu nnyo. Katonda yakola Buganda nga yanjawulo nnyo. Katonda yakola Uganda ebitundu byonna ebirala naye Buganda yagikola nga yanjawulo nnyo. Wano we bayita omutima gw'ensi. So twagala kubasaba nti bannaffe abali mu makomera Balukwago Bakiza Besigye Owekitiibwa Muwanga Kivumbi okubanga n'essaawa ezaleero ebitongole ebyokwerinda ebiri mandated okukuma bannansi nga bw'obibuuza nti owaayi mwalabyeko ku Owekitiibwa Muwanga Kivumbi nabyo nga bikugamba tetumanyi gyali ng'abaana bawambibwa enkya n'eggulu. Nawulidde waliwo n'omukungu omu mu gavumenti eyeesibiridde okwana mukazi w'omusibe tavaawo amukwane. I've not heard what you're saying. Sogedde mu Luwarabu. Waliwo omukungu mu gavumenti eyeesibiridde ku mukazi w'omusibe gwe baawamba amukwana. Is that something wrong? Lwaki okwana mukazi w'omusibe gwe mwawamba? Amukasebukase. Bwabanga byakuteeseganya. No. I don't think that's an issue. Kubanga to you. No. To you it is not an issue. But gwatuukiridde obulungi naga nti munnange. Kakati gwe nkugambye fe tulina pain. No. Z'abantu baffe abali makomera. You may not be feeling the pain because it has never happened to you. But I've seen so many of our colleagues, families zaabwe zonna zigenze. Kati otandise bya lugambo. Si lugambo. Ate nze nkugaye ndi ku social media. Nkugambye live wano. Nti waliwo omukungu mu gavumenti atandise okwana mukyala w'omu ku basibe gwe baawamba. Abeera wali eri nga ayagala kumutwala omunoonyaako ki. Kakati bino emugere mubiwulira emulowooza nti sisobola kukusaasira kubanga Bayibuli egamba nja kubamma okutegeera basobole okusaanawo olw'ebikolwa byabwe. Kisobola kukusaasira ne bwe nkusanga ku kasemiiti nga weebase sikusaaze era kuyitako ne nkugamba jambosa neneeyongerayo. Nga lwaki ettima bweri? Anti si ttima olaba naawe bino obiraba
kubanze nawe olabo biraba kubambulu wenkulaba omutima gwa Pieruyu ndifuwe twogera mu Twitter bayekera petwagamba ati amalwaliro gafa abo bayekera mubatwale mu basement okusinzira ku kiriwo mu ggwanga singa n'omuntu mu Uganda muno okuvaamu n'omusanga ng'agenze ku kivulu mu Uganda omukubirawo omuggo ku kye tuyitamu naye bye tuyitamu bino biri mu katabo kayita Animal Farm akatabo ke bayita Animal Farm okamanyi aka George Orwell genda waliwo abakataputa nako mu Luganda kali mu Luzungu basajja basettinga ekintu kyabwe nti all animals are equal ku mateeka agafuga bawansolo to all animals are equal but some are more equal than others yensonga lwaki nti bwe tuvaayo ne twogera babawo 15,000 tuva mu kulonda ng'ogyeko abakulembeze abatweka kaatikako banansi batalonda naye tuva mu kulonda obadde nga tuli abantu babatikka ku bibaasi n'ebiroole nga bagenda bajaganya those are the people don't expect to have different results when you have the same leaders in the same positions tosubira kyanjawulo tewateeka kyenjawulo kye tuyita miracle abalokole bagiyita miracle miracles no longer happen in politics. Lwaki weewuunya nti nze neewuunya bino? Anti golaba naawe nkwewuunyijja nze nali nkuyita muzibe. Nga bwe nkulaba ngamba ono muzibe kuba ebibuuzo by'obuuza ne ngamba ono muzibe ow'ebyo sigamba ono muzibe ow'amaaso naye muzibe ow'ebyobufuzi atalaba. Nga wojjaza kugamba nti ensi eri bubi egenda ng'ebibuuzo by'obuuza bindaganga muzibe ow'ebyobufuzi. So weewuunyiza nze okulaba ebyo? Weewuunyizza kubanga naawe byosobola obbiraba n'agenda okuwulira nga n'afuga eggwanga linaavaayo nti baneekyenda byemulago mubuuze nti emyaka 4. Is it surprise to you or bigenda maaso? I'm surprised. Yeah. Birina okugenda maaso kubanga they are set tolowooza nti biri wa accidental. Sibiriwo nga kabenje nti byaguddewo byakusettingibwa nti walina okubeerawo class z'abantu waliwo abalina okufuna emirimu emirungi waliwo abalina okuba nga be bagula ettaka on daily basis nga balina money ziri unaccounted for waliwo abalina okubba eggwanga lino nga baweebwa bagiyita batya eyo license okubba nga twenawo omutwala koti zaffe weziri koti zino koti nakugamba Nandutu ali mukomera omusango gwamusinga yaliyo because she has no godfather in government. She's there kati inaba bakuriso obole twamugeddeko bayoola the other day wanchaza nenkugamba nti tebasobola kutwala Anita Amongo mukomera wakyogera wano niyo bawategeera tebasobola nze nakugamba tebasobola mutwala she knows a lot with those people ne byabadde abakolera byabayisiza mu parliament nakikugamba nti Museveni cannot take Anita Amongo in the prisons of Uganda. The highest prison Museveni jasobola kuteekamu Anita Amongo ge makage mugiyita home arrest bagiyita house arrest no waliwo bwe bakiyita ekitali na arrest nga ngosobola okutambula mu compound house arrest oba tebakukirija kuva mu kasenge kamule ne mu compound agenda nakuba essimu n'abeera ku WhatsApp ze n'alaba ne baleeta amata n'ennyama nakugamba they cannot arrest her. They are just playing on your minds because Ugandans are good at being excited quickly and forgetting so quickly. Onewunyisiza ebyo wakajobirabe emulago byewalabye emulago ku Cancer Institute wakajobirabe kwegamba byakwewunyisiza nnyo kuba kati ffe waliwo ebitakyatwewunyisa okuwamba abantu tekukyatwewunyisa okusanga emirambo kyekyakwewunyisa okugenda mwaga amalwaliro twabuuzanga original nga mwe mutuyita bayeekera ba gavumenti eddwaliro lya gavumenti libeeramu litya private wing wakyogera wano nenja how can that happen they set it neddagala eriva eno lyetuyisa nga parliament ligende liyamba abantu baliteeka mu private wing erisobodde otuuka kuba eddala baliteeka mu famase zaabwe zino ennene ne mubaawulamu mu lya gavumenti lwaki tebagendera ddala malero ga private omuntu bw'oba okyajogera mu lwa private genda nze bwe nkusanga enakasero sisobola kukuyombesa nkugamba he has decided to go privately obusenge buli awe mulago nego osiriwaza abantu mulino ddwaliro lya gavumenti ate otaddemu obasasula sente n'otwala omulwadde mu ddwaliro lya national referral mulago ng'emmotoka etuuta omulwadde balina ogisasulira obulyeko ekirala ku ekyo saawa eno nina omuntu ali mu ddwaliro emulago
yagenda kuzaala ne bamulongoosa akasenge kaalimu buli lunaku bakasasula $10,000 olaba naawe ebyo obiraba nze nali sikusuubira kubiraba ebyo ati otandise nawe okukifiiringako otandise okifiiringako ekyali mu animal farm amateeka gateekebwawo ebisolo ebirala ne babigaa nti amateeka weegali naye we wambiza ajja sulanga waggulu ku kitanda eky'omufaliso mwe musule wansi ku semiti teeka wano isigala ligamba olwo animaloza iko naye wambiziye neyeteerawo obukwakulizo bwe ku mateeka samwamowa iko nali asad mu animal farm wambiziye asula eri waggulu ku kitanda mu animal farm wambizi yesulira waggulu eri ku mufaliso ku kitanda waggulu ku mufaliso esiku eri nje nkadde mu kasoma akataba bano babagane bamateeka basula ku kasemiti kuba etteeka yateekawo tolo animals iko kyenkugamba nina omulwadde mulamu era mbadde ngenza okumulaba kwe kuyitirako mu Uganda Cancer Institute ndabo bakyeneemulugunyako kyakyuka amaziga gampiseemu ate oyogera ebyo nze waliwo omusirikale omwe yali akaabaawo ne musanga nga akaaba nga bamusabye ssente ize soja musirisi wa bulijjo n'akaaba n'agamba ssente zimbuze katumuweeyo afe nga gwawaayo ye maama we mukyala mukadde naga ssente zimbuze nze ze baasabye kakati ebyo mulina okubiyitamu musobole okuddamu amagezi bannansi kubanga ebiseera ebisinga abo bakyakulanye bawala na gavumenti waliwo n'omukyalo omugwe nalabanga ng'ayogera ebigambo bingi n'afuna olumba awo nga lumuluma nga balina musondera ne bajja ewaffe baleeta obubbo ne ŋŋamba ate bano abawaana gavumenti ffe batuyita basiru lwaki tubasondera agende babadde awaana bamukolere waffe ebiriwo tebikyatwewuunyisa ate gwewalabyeko nakatono kubigenda maaso mu ggwanga noddira eddwaliro lya gavumenti mpaayo ku mulembe ki nga era bwe baateekangawo private wings ezo zabeerangako special restrictions naye olwaleero bakutuuzaawo omusawo no bw'aba asobodde okukulabako naye guba mukisa obudde babumalira eri private wing omusawo okukulabako mu ddwaliro lya gavumenti gwesasula is an opportunity agenda kusikamuza kusiseemu no mukisa tebatera kubalaba kubuuza olina ki bw'omuyogerako ebingi n'akugamba oba osigalawo kubanga naye omusawo avudde ewaka bamuwa obusente butono awulira waliwo we batwala ekyankwanzi nga talina kyakoze ne babawa ssente empitirivu babawa obusente butono abasawo babateerangawo ze bayita doctors quarters nga zaabwe bumalimu amasannyalaze gavumenti egasasula mubeeramu amazzi nga n'abaana b'abasawo abasinga balina specific government schools ze bagendamu naye byonna ng'ekiwandiiko ekitabo ekitukuvu bwe kyagira bwe kiwandiika mu kitabo kya Yokaana 10:10 oba John 10:10 bwe kigamba nti omubi Sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza genda olaba abantu ebafaanana otunuulira ne minisita nawe n'atandika okukyamuukiriza mbu minisita yabirabye eggulo tubadde nga tubibagamba nti ffe tetuli bayeekera omuntu omugezi yenna bwe bamugamba you have done something wrong akyusaamu awuliriza n'akyusaamu golowooza okufa kwammwe kulina kyekusobola okukyusa ku basajja bano ne bakugamba nti olw'okuba abantu bali eri mu Cancer Institute nga bagiyimbiridde ne basaba ssente mu palamenti n'egiyisa ne bateekawo abantu baabwe n'eddwaliro n'ettaka ly'amalwaliro ne bagenda nga balitemako bwe bateekawo zifamasi zammwe bateeka eddagala ery'ebbeeyi lye mulina okugula kati bateekayo eddagala mu ddwaliro famasi zaabwe baani abagenda okugulayo eddagala katukole kiweshu anti temulina kyakukola the plane has already taken off bakugambye landing gear mwali badde mugikanikira wansi ku ground ne muleeta amateeka babawe 12,000 omusajja omukulu n'omulaba aweddemu n'atuuka okulwala nga bamusondera naye nga wali abadde akubatembere babateekako t-shirt eziriko protecting the gains kuba nsuubira naye wajambalako private wing mutwaliro lya gavumenti ekolamu ki golowooza intelligence eriwo ku byamagye byokka ku byabuyinza lwaki aba intelligence tebagenda ne balaba ebintu ebyo nti emirambo gigwe ejja kansa kakati no wano otunuulira wano neetuukako malwaliro geeyo ebbali etali agamba
Chikambwe. No tudde ndeche nabuuza nga ndi mu parliament lino eddwaliro lye mwasanga bateekawo osasuza otya omuntu aleese omulwadde emmotoka ng'azze mu ddwaliro lya gavumenti ery'ensi ye n'omusasuza mutolina kufulumya omulwadde ne bw'aba afa olina ozisasula wali eryeze emmotoka okuyingira ne bw'aba yeesi mu ddwaliro lya gavumenti. Do you know who takes those money? Okuyingira ku gate ye Mulago kamkwe wano Mulago National Referral olino emmotoka ye erina okusasula sente. Zaaki. Nga bw'oyingira mu Makerere University emmotoka ye erina okusasula sente. Obadde okimanyi? Baani abatwala sente ezo nga buli kikolebwa Makerere sente twewola neewole. Bani abazitwala? Anti bizaba. Kubanga nali Makerere luli. Bizaba nwera. I had gone to apply for my PhD. Wadde sate bampa. Which is okay. Sibalinaako obuzibu bwa Makerere mwangaana. It is okay. Naye bwe nali nyingira nalaba nga yibano bwe nali nkomawo banga batojja kufuluma sasula zisasule buuza zikola ki sente zirina omukulu azitwala azikuŋŋaanya azitwala oba police ya university. No, it's not a police. Gwembulia police bano be basinze okusoma ennyo police. University teyetaaga sente. No, university yetaaga sente tutuganye. Zikola ki nga n'abayizi ogambye togenda kubaweerera. Kwezo sente zaali badde ziyamba ku bayizi government beweerera. Zaali badde zigula emmere. Emmere y'abayizi. Nga zigula emmere y'abayizi ng'olaba zikyusa ebizimbe because these people are collecting billions of money. Billions of money. Never n'abayizi oluyingira ng'ofuluma ng'osasula every day how many bagita parking thousands of people abasasula batusasuza parking n'abakozi baamu balina okusasulira parking okusigisa university ya government anti ya government yenkugambye nti fenna twebuuza zigenda wa anti zabano who accounts for that money zabano ngeze Mulago wali obuuza gwenga yatuta omulwadde Mulago wamutwalidde mu motoka yo tewasasudde sente sasa sudde wayiseewa katujje tandikira anti kyenkubuuza wayiseewa era bajja kukugamba Mulago kije nabadde kubanje nayise we nabadde simanyi bate banzijeeko we nayise wawe bakyajinga wano ku main anje kinoonyerezaako ndabe gwendayo opakinge waawo fact enchando bajja kukugamba ekyo oba otandikirako era bwe banaakulaba kati gwe bakumanyi bajja kulagambe ngenda kwambala kakoko parking awo ogende kakati gwe nkubuuziza mu university ya government ekyo nakiraba Makerere nakiraba neewuunya kibe ekya government osasuza otya bannansinga ne sente z'obanyuunyuutamu tebalaba kyozikolamu ebikubo bya university byonna byafa government wa university sente Weba government wa university said lwaki bali badde banyigiriza abayingira mu university webanga government government does not mean the regime. Government means you and me, the taxes we pay. Not Museveni's money, not NRM's money, not Parliament's money, but the taxes you pay. Webanga government ekwata sente neziwa university buli kimu neziwa lwaki abantu ababa bajingiramu mubasoloozamu sente billions of money and you don't account for that money. Who takes that money? Ng'obuzimbe bwonna buli mu bukaddiye obuzimbe byonna bivundu wali nekalangi kabula wali bajja mu parliament nga beewola sente ezigenda okuddaabiriza Lumumba nenga sente ezigenda okurehabilitatinga zizimbamu ekizimbe hole empya nezifika nawo. Really? That's the Uganda you are in. Who will question that? Sente ze basaba okuddaabiriza okutapta renovation oba tukiyite rehabilitation renovation ezaali zigenda okurenovatinga ekizimbe kya university ezasabibwa nga zizimbamu ekizimbe ekirala ekipya nezifika nawo nemubawa anti kati tunulira ne parliament bwefaanana mwabawa kati golooza lwaki tebasobola kubasiba abo abakulu ba parliament mwabawa kati kwibabawa you have the capacity okuziyimiriza nga buli ali wali agamba yigwe nga mwatukola bu parliament ati nedda siwe I'm just showing example kuddabiriza sente zasabye okuddabiriza zizimbawo ekizimbe ekirala ekipya nezifika nawo babasajja bakugamba we are protecting our gains gwe nga bakuteeka wali ku kasemiti nze ne bwe nkusanga kungu wali ng'oli kasemiti nkuyitako ne nkugamba jambo sa anti kakati Bible egamba Katonda si mukwano gw'abantu
lwaki agamba nti ngenda kubamma okutegeera musobole okusaanawo nzondeka inkuleka kubanga that is the choice you took. Which choice? Which choice have I taken? Line biri. But which abali eri abanyigiriza. I'm in the middle. Tewaliwo middle line teriwo already condemned. Bobeera nga bakukondemize, you are condemned economically, you are condemned politically, you are condemned socially. Tewaliwo kye musuubira kukyusaamu nga abakulembeze be mulina beebo abali mu bifo. You expect different results, you have the same people be mubadde nabo abasetting ezo za agenda. Singa mubadde n'obukulembeze obupya nga tebuli people centered, you'd expect results. Nikati kuno kwe mulimu bakuyita okuwanjaga. Muli omwajja kuwanjaga ate mujja kukirozaako. Abamu mutandika butandisi olinga agamba tukirolezeko ddala. Nedda sinze ngamba nze gwe muwo musolo gwamwe tuguwa government. Bwolowooza Amini yakunganyanga sente meka okubati busaako ebyo ng'ate yali teyasoma. Omanyi ba professor bameka abali mu government ya Amini? Nedda. Oba abo naye balina omutima gw'ensi yaabwe n'Amini yali teyasoma. Naye ebintu bino byakula bikyalabika ate nga bingi. Bikyalabika era bye biba kyababeesezaawo y'oxygen akatonotono ke mukyalinawo. Tuli mu kussa oxygen wa Amini. Amalwaliro agamu. Regional hospitals zimu amasomero. Boloza Amini yali teyasoma naye genda otunuulire ku mutindo gw'okusoma oba quality of education ku mulembe gw'omusajja yali teyasoma nga bakugamba that one is a university graduate nga you really matter. Naye olwaleero abasajja balina diguli 3 babakondeminga nti ne bwe guba mulimu tojja gufuna tuguwa mulangira yadde teyasoma nako. Tulina abantu abajja najja okusoma nga amaze ofuna omulimu bamuwa omulimu naye nga not qualified nakola nga bwasoma. Gwe yasoma n'omala ng'olina ebiwandiiko byonna you have all sorts of qualifications nga tosobola gufuna. Kati ne tubagamba nga tutekewo etteeka buli mukungu wa gavumenti bamujjanjabirenga mu ddwaliro lya gavumenti. Bw'aba MP bakujjanjabirenga ewammwe gy'ova mu constituency mu malwaliro ga gavumenti agaliyo. Be basooka okuba omulanga mbu ya condemning ministers to die. Bw'obanga bali omunsi avaawa minister wa health Kanungu si Kanungu. Bw'olwala bakujjanjabire ewammwe Kanungu. Ate gwaki ogamba waliwo olumu. Bwe yalwala bamuleeta mu helicopter mbu afunye entunuusi Misinde mbu bafunye minisita bali omunsi ali bubi bamuleesa lwaki tebamujjanjabira malwaliro gayo. Kampala ye wali beta. No anti kati lwaki ekiri e Kampala tokiteekeyo abali eyo bo tebamusolo. Anti kati engeri afisa minister wa health. Nabbanja. Anti engeri afisa minister wa health. Noza bino byonna byagala bijja. No, you don't need to be a minister of health. Nabbanja bwalwala bamujjanjabire ewaabwe Kakumiro malwaliro geeyo geeyo ewaabwe lwaki mumuleeta eno kubanga she is part of government. Wano tulina abakungu bangi babajjanjabira mu America. Lwaki bakutwala mu America ne batakujjanjabira okujjako ze bayita specialized tetusobola wano diseases nga zeetaaga ba specialist. Ate n'eddwaliro ly'erwale twateekawo twetaaga abakungu ba gavumenti babajjanjabirenga mu ddwaliro ly'erwowa. Ati kakati ffe twabawa ssente twabawa ssente era bwe tulabanga babatwala ebweru kituluma mba sisobola kusamba ng'olinnya ku nnyonyi oba okuwalula kuba ennyonyi esobola okunteekako charges nti kasitoma waayo mugize. Naye kitulumanya abakungu ba gavumenti mu abanyini gavumenti betuwa omusolo bwe mulwala ate okubatwala ebweru lwaki tebabajjanjabira malwaliro gawa. Eddwaliro lyaffe ery'Erubaga lwaki tebalimaliriza ery'Erubowa kubanga baba babajjanjabira lwaki why do we spend mwatu ensonga mu gavumenti ekoyo okumalanga obutitimbe n'obutitimbe bwa ssente okutwala abakungu bayo ebweru okubajjanjaba n'obulwadde obuteetaagisa ne tugamba isoke sente tezayisibwa emirundi n'emirundi. Era bwe nalabye wano mwekangabiriza ku makubo gano simanyi ge baliddeko sente MPG Express ge baliddeko sente nyingi nendowooza nti ne Lubowa bagenda kumuleeta. What happened? Everyone is silent. Buli omu asirise ate ne bannansi abakungu bano basanga ne bannansi abatategeerekeka. Omuntu omulaba ali bubi ne bwalaba abakuba enduulu yasooka okukuba enduulu abantu babeezaawo ku bukunkumuka
buntuntu buliawo abantu ne balonda abakulembeze ng'ogyeko abanyagulula obukulembeze naye n'alonda omukulembeze nga lwire n'ekifo ekitandikibwako ekyobwa kansala nga takisaanira ne bakugamba oyo mubaka wa parliament nga tasobola nakwimira ku fula ya parliament na sustaininga statement kabagimugambe mu lulimi lwe lwazaalibwamu nti tubaako kyotubuulya mu lulimi lwe sijja kugamba luzungu naye mu lulimi lwe lwazaalibwamu nga tasobola kukisustaininga so kakati nze waliwo omuntu omwe yabba akalulu eyo ewaffe mu Bulemeezi ne mbagamba oyo tasobola kwogera ne sentence neegi mu parliament neegi ne bwe bokimuwandiikira waliwo ze bayita matter of national point ne bwogimuwandiikira n'ogimugamba gisome nga tasobola kugisoma naye nga bakugamba oyMP nga ne bwomuyita mu debate nti tugenze ku discussing about health lwaki embeera y'ebyobulamu eriawo nga n'abakulembeze ate mmwe mutandika okuwaayo obuntuntu mbwe MP yaguza ambulance. Why does an MP buy an ambulance? Nga ate oli part of government, oli wa government tozigula ne batekako amanya nga togiwakanya you a member of parliament, you belong to the ruling party. Why do you buy an ambulance notagenda wali eri n'ogirobinga ne bagikuwa? Nze waliwo gye nalobinga nagenda okulaba nga n'abafere bajereeseeko kwanze nali njagala ewaffe okuvayo nga buli ddwaliro okuva Kolese Center 4 lirina ambulance era we nagenda Essemuto ne mbawo ab'Essemuto emifaliso omufere omu najja ennaku ezo n'ajjako amanya gange nalaba gye bakugobesa emifaliso n'engizaayo omusawo omu n'aŋŋamba gituleetera bakugobeza basobola otwayo yadde akafaliso so tejaaliyo ogirese abantu basigalirewo kubanga tize set up nti tulina okubakonda eminga nga ne bwalwala abeera ku kagundi ku kasemiti kati ffe abamu nga kufe baluta maguzi namanyanga ne ngamba nti omuntu wese muto yanonda kambawe nenkwata emifaliso nenjibawa ne bajja ne bagigobya nga tebasobola twalayo tebasobola kulobinga ate dejentuteo ne bajingobe omusawo nangamba ffe gituleetere nenjitwalayo kati ate n'amanya ne bagenda ne bagajjako bateekeko agaabwe kakati naye ate era ebyo ababeera mu community baba babiraba gwe omubaka wa parliament ng'oli wa kibiina kye NRM you are member of NRM togiwakanya lwaki oleeta ambulance ye ya private kuba eyiyo giteekako manyago n'ekifaananyi kyo sirabangayo omuntu yali awadde ambulance nga tasoose kusaako manyage na kifaananyi kye era n'omuntu abaana agikozesa alina okugula amafuta kati eno eya gavumenti ebeera waawo erina okubeeramu amafuta gwe n'obeera n'ambulance ya gavumenti nga obamala kuleeta mulwadde ogitwala ogifiweringa kuba etteeka ligamba ffe abatambuddeko ambulance 24/7 en'okubaamu amafuta nga ne ddereeva waayo waliwo ddereeva akola emisana n'akola ekiro naye za wano omulwadde bw'ajja nga tetulina sente z'amafuta ng'omulwadde ali wali afa gwe ng'omubaka kyotandikirako opuresinga gavumenti nti waliwo ffe ebintu bye tutajja kukolayo private nga gavumenti weeri zino sente zemuyisa n'ogamba omwana akola internship oba bano abaana ababeera mu malwaliro kubanga be bakola emirimu gyonna egisinga n'omugamba tewali sente ya allowance yo naye abavudde South Africa bamulya bisiike kambaweeyo million 2 walabyeko ku bavudde South Africa akabira gavumenti ntimpa gavumenti yabo Museveni yali ayogera gwe mpaayo omukuba million 2 baki ngoba wasn't it something good? No, it's not, but sikyogera mutima mubi naye lwaki gwezo sobola okukwatako n'owo mu South Africa kubanga mu South Africa yavudde yeeri wano waabwe abali e South Africa abasinga tebaliyo abali e South Africa tebaliyo lwakuba nti no bagendayo for holiday bagendayo lwakuba gavumenti yewaabwe wakambi holiday abantu abali e South Africa gye muyita diaspora badduka wano kuba wano wabi badduka wano wabi mirimu gibuze abala bagala kuttibwa mubateeka ku mitimbagano mutwogeddeko abalembeera mbi ne bagaba bakatuddukire South Africa kakati ate South Africa ne baga muddeeyo mulongoose ewammwe ffenaffe tubakooye Uganda teriyo lutalo nti lwe lwabaddusijjayo muddeeyo mulongoose ewammwe kati we bakomyewo wano babatutte kyankwanzi mumugende muwane kimanyi mukole ki ng'omuntu talina kutwala kyankwanzi
okujjako kubanze n'abatundu ne bagamba nti bano these have been state agents in South Africa. Owakanye kyogenda wane ekyangwanzi we bagenda. Kakati anti baba patriotism on what? Do you need to teach me patriotism? Ebyo tubagamba ng'olina patriotism kitegeeza ki Uganda. Mwoyo gwa ggwanga bakusomesa musomese. Mwoyo gwa ggwanga mpaayo ensi musomesa. Omusajja akujjako civic education mu schools. Byonna n'abijjayo n'ebitabo ne babijjayo ne babikweko baba abyokya. Ate kati akusomesa mwoyo gwa ggwa kuki? Onsomesa mwoyo gwa ggwa kati gwe balina okusomesa mwoyo gwa ggwange yatutta omulwadde n'olaba ebyabadde emulago. Tondeta maziga ono. Ala nedda. Mitwalo 10 mu ward. Modoli ya government. Mujja kukiwulira. Ate gwe olaba kujjako 10 nga nkulaba olimu olwa Piero yu. Naye ono gwe basangaga nga musajja sikugambye nti oli wa Piero yu nkugambye nkulabanga. Kwe ebintu ebisinga bye twogerako mwefuula abatabiraba. Musooke mu bifeesingeko in reality. Bwe munaamala okubifeesingako. No, sikwagaliza, but you are supposed to run the hard way. Omukyalo ono ali eyo amazewo weeks 3. Weeks 3 buli lunaku mitwalo meka? 10. Mu ddwaliro lyaki? National Referral Hospital. Emitwalo 10 asasula gyaki? Wasula karumu. Apangisa. Apangisa mu ddwaliro lya gavumenti. N'enkola egamba omuntu bw'aba afudde tebamwogerako bibi. Era omugamba bugambi nti Katonda amusaasire ebyamusobako. Tewaliiwo nnyo by'ojja kumuyigirako na butamuyigirako kubanga abadde muse mu gavumenti. Ebikolobera ebiri mu gavumenti abadde n'ekifo. Abadde minister for so long mu gavumenti eno. Fe ebitunyigiriza buli minister abeera mu gavumenti bibambe mukakatako collectively. Okujjayo eddoboozi bw'aba abadde asobola okwogera lulinga akyasobola okwogera. Ate ne gavumenti tukikubira bannange abakadde abo be mukaka mu by'obufuzi bajja kutuuka oli akutukire mu parliament omulambo gugwe ku fulaawo. Musajja abadde tasobola na kwogera yali badde mwamumuza ddanga atuula waka. Mwe mwamuviiriddeko n'okufa abadde bamukaka eby'obufuzi. Bamuletse abana abamuleeta mbu jangu olonde simanyi sovereignty bill ne mbeera wona n'omutuusa kussa ng'afudde aweddemu n'ak'obuntu. Oyo omuntu yenna bw'asavinga n'aweza emyaka 65 ekigenze wali nnyo giba 7. Nikati omusajja afudde n'emyaka 87 mumukakakaka mumuteeka eno mu kifo ky'okumuleka waka n'awummula ensi gye mwepikirako temusobola kgenda nayo. Era ffe tugere tuba balodooza tebamanyi kyali kibaddewo mu nsi. Wano waaliwo abasajja abaali beepikidde ku nsi eno ng'oyinza okulowooza be bagenda ogisikira. Wawulyako ku musajja gwe bayita Nebukadduneeza mu Bible. Nebukadduneeza mu Bible omwo Kerode. Owawulya kubasanga beepikira ensi n'olwaleero onoonya amalaalo gaabwe. Tolinawo ogasanga teebereza na buteebereza nti oba oluwangawanga lwe lwagwawo. Wano mu Afirika twalina abasajja basese ku Mobutu wa Zabanga wa Kuku. Ng'oyinza okulowooza Kongo baligenda nayo. Mobutu Sese Seko wa Zabanga wa Kuku ono gwe badogamba ono gwe bayita Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Sajja ali ayogera uno wano mulina wano yali aboggola. Waliwo omusajja gwe bayita Muammar Gaddafi. Muammar el Gaddafi. Gaddafi abakolera nako wano ebintu bingi nga zeeko wano. Amasappe wangamba nga tiyajjanga n'obukyala. Waliwo Bokassa. Bokassa. Gaddafi we yajjanga yalina ng'obuwala bwe yajjanga nabo bw'amasappe bwe bumukuuma. Oba bwe yagenda baani abaabwegabula abaabweddiza ne yajjanga n'obuwala nga bagamba mbwe kakukwata kakujjamu n'omutima n'engalo zaako mbunga bukambwe nnyo. Mu bukomando buzibu nnyo. Bukomando naye lwaki bukomando tebwamutaasa? Bamusanga mu mufulejje be yayitanga emmese ebamugamba olina okuvaayo. Bisobola okutuuka wano. Munange bwe bukya bulina okuziba ekyo ky'omanyanga. Twalina abasajja wawulyako omusajja gwe bayita Bokassa. Bokassa. Yes. N'abalala bangi nnyo ababadde wano ba Saddam Hussein. Bwe bajja mu ntaana nga yeekwese nga talina na budde busalabirevu. Nkumenyere ki kakati? Bokassa ali wa Central African Republic. Jean Bedel Bokassa. Bokassa.
abo ali mukambwe nga balowooza ensi zaabwe ne batabani baabwe. Mutabani wa Gaddafi baali bamuyita Al-Kusiramu ngatta abantu ng'alina ne faamu ya Ggoonya, ng'omuntu obwo aba abuze bagamba no gundi yabula nga babutwala mu faamu zaabwe za Ggoonya. Naye olwaleero osobola okwogera mu Libya nti olina akakwate ku Gaddafi. Ensi yo togyepikira. Era bw'obeera ng'oyagala okusoma ebyafaayo by'ensi obeere mirembe. Be humble. Kakati ono mukwano gwaffe abaddewo mu buli regime ku mirembe gya Amini ejani abaddewo ate nga mukulembeze sijja kukugamba yaliko n'omuyeekera oba West Bank Front ekibiira kyenoza kyayitibwanga West Bank Front. Not West Bank, I'm just forgetting the name. I think Rescue, Uganda National Rescue Front. Uganda National Rescue Front. Rescue Front. Kakati abo bonna babaddewo. But do you think these people can learn from him? What can you learn from him? Bamugedde ko traits enungi. Nto era tusobola kati yagambye nti ono abadde mulwanirizi wa yali ddembe. Kugambye eki. Abadde ayagala nnyo enkulaakulana. Abadde mugatta bantu. You know. Bwe bajja wano basoma empisa ezaffe ez'Abaganda. Omufuto omwogerako kiki? Kibi. Kati enneeyisa eyo emutenderezeddwako ennyo. Olowooza balina kye bagiyizeeko banedda. Ngano tewali ayiga. Buli omu oyinza okulowooza nti bano banaayigira ku bannaabwe, wano tewali kuyiga. Wano buli omu alina bakayita kafuba sajja. Kasajja fuba. Nkola ya kasajja fuba. Kasajja fuba buli omu amanyi wa kitalo. Omanyi tozanyiranga ku budde. Time nzibu nnyo. Waliwo ekifo gye batandikira okusoma bino ebyessaawa e Bungereza. Abangereza batera ne bagendayo naddala bannabyafuzi nga babalaga. Don't play with time. Empologoma esobola okuba ey'amaanyi ennyo nga yeefuga ekiraalo, ng'efuga ebiraalo n'ebiraalo. N'ebiro bituuka ne bagitwala entyagi. Nebeera eyo nga n'akamyu tesobola kagoba n'ekakwata. Ng'ekuze. Naye empologoma esoma ebiro. Nemanya nti there will be a time nga sikyalina relevance yonna newe weekaka ku nsi n'ogyekakaatikako ng'eyeesibako supagulu. Etuuka n'ekuthrowing out ensi n'ekurejectinga at whatever circumstances. Naye gino emirandira gy'oteekawo oba emisingi bagita foundation. Gaddafi oyo omulaba era alinga Moses Ali goyogerako omugenzi. Gaddafi singa Gaddafi yateekawo emisingi n'olwaleero yali badde mulamu ng'akyalya. Bamutidde batabani be bonna Islam n'ebizimbe bye beewaananga nabo because they had conquered Libya ng'efuuse ya family. Ono senga akola wano, taata obutaakola wano, mutabani wa gundi. Ng'ayagala Africa yeggassa wamu United States of Africa. Ne sitaani alina baawe ebirungi. Ne sitaani alina baawe ebirungi. Naye nga tusigala tugamba the devil is a devil. Tetusobola mu praisinga. Kakati yajjangayo ng'abantu beewaabwe bakaaba ne batusomesanga nga tuli mu primary nti bw'obeera e Libya bw'olumala okusoma bakuwa ennyumba ne bakuwasiza n'omukazi bwe bakubuuza ku makya onoonywa ku mata ne bakuteekerako ne dishi ya DSTV mbu simanyo enkomerero y'omwezi nga bakuwaayo ku token. Where are those things? Baatulimba nnyo. Baatulimbanga. Kakati ebiro bituuka obadde ombulya ku stories z'ensolo manyi kati gotegera nnyo ensolo obadde ngati empologoma esobola okuba nga ye king of the jango hard nga yekula n'ebiseera ne bituuka n'ekula empologoma ekula nga tekyasobola na commanding ekula ne baga gundi nga n'akabe kagirinnyako ng'ekuze ne kagirinnyako bwe kati nga tesobola na kakwata kapa ne kajja ne kabuukira ku mutwe gw'empologoma. Nosanga akabe ekibo kimanyi nekye kibuukira ku mpologoma. Kati empologoma nga lwaki tebagisi there was once a king of the jungle. No, but once kubanga ebiro ebisolo binne byaye bijagala nga bigikululira kaliba nti kakati mpayo ekisolo ekyali kiyambye ku mpologoma gwe kyolaba buli kisolo kigitabira kufa kubanga mu budde bwabyo yattanga ebisolo ebirala
empisi ngayita king of the jungle king of the jungle netuga girafe netuge buffaloes netuge ebisolo byonna kati ebisolo byonna ne bimanya nti wampologoma w'omusanga n'omwana we kuba ku mutwe bw'oba na capacity era tomulaga kisa empologoma tezaala era kati obwana bw'empologoma yo empologoma munsike yo bwekaddiwa obwana bwayo bugikululira kaliba gwembulirayo obwana bw'empologoma oli osanze obugikulula nti buno king of the jungle bugikulula era nabo bugamba naffe tuli okusurvival oli muzeyi wa mpologoma muleka agende oba kufasisinkana ebyo byakola kibyasinkana kati n'obukulembeze we bubeera obukulembeze kwerekereza n'okufaanike bayita ubuntu abantu bangi balinanga bye basobola okukola ebyenjawulo nga kuwe ekyokulabirako Nelson Mandela yali asobola okulivenjinga eri abazungu naga bano batutira abantu affe naye yatuuka ne bino ebitugafe ebimu lwaki olaba ebye South Africa byagamba mbu yabiryamu olukwe yatuuka n'agamba sometimes an eye for an eye cannot work in certain circumstances naye bwe tunagamba nti abazungu tubagire tunaafuna muki kati olwaleero ne buli muna Uganda gwe bakijja nnyo nayagala kuddukira South Africa ey'Amandela eri gye yasetinga ey'okwerekereza kaife tulina wano bye mugamba nga kati olaba omukulembeze w'omwono gwe baziise General Moses Ali alesewo ligase ye ng'omuntu ye abeewa bwe bajoogerako naye ate we babadde nga boogera kubeeremeza mu buyinza nga bwe bifaananyi bannakenya babiteekako fomokale nga bamuleeta agwa mu parliament ogamba bano n'ofa kimunonga ne banne n'akabinja ka banne abalowooza mbu ensoli n'okugyesibako ng'olukokobe olumanyi olukokobe bagamba bwe lukukwata okulujjako mbu oluteekerawo amasavu n'oluwoyawoya mbu gwe lukuggyemu enjala lutandika okulya ku masavu naye bw'oluteerawo amasavu era ne lulemerawo olufuna kabazzi n'olutema enjala lukwerippako olukokobe naye bagamba olukokobe luba kisolo mbu lulina enjala mpanvu bwe luba lunaakulya mulujja ne lukuteekamu enjala ne lukunyunyutamu omusaayi mbu naye okuluwoyawoya oddukujjako mubaleete amasavu g'ennyama erimu amasavu ne baluteerawo awo lusooke lulobere ku masavu gwe lukute naye bw'oluteerawo amasavu ate ne lukulemerako nga lukyakunyunyutamu omusaayi gwokola ki olumanyulako tosobola dumanyula kanti lukusimbyemu enjala ofuna kabazzi nga batandika oddutema bwe balutema naawe ejjukira nti balutema naawe bwe lukusika oginza okwekanga gwe n'olukokobe nga mwembi mu lugenze olukokobe lugenze nga naawe omuntu ogenze kati bwe bukulembeze ebiseera ebisinga mugenda ne mwogera emboozi ku bantu bano ababa bafudde nga mwogera byamalayika byereere byabamalayika byereere yes it can be said but what lessons do you learn from those people omubaka eyaliko omubaka olina okwetegekera olira sebo banga abantu abasinga bwe mujja nga mufuusa ababaka mujja ne gye bayita parliamentary excitement ovuddeyo bakujjeeyo zze wano olowoozezza sente ogenda kukyakala okole ki ate n'akalulu wabbakabbe ng'olowooza nti lubiroze all the time omubaka ebbanga ly'obazzeeyo bakisanja kimu oba bisanja bibiri oba bisanja bina olina okweteekateeka mugike kye bayita economic planning oba social planning mwetegeke ate kati omusomesa wa primary afuna emitwalo 2 olumu nga tegijjira naye gwe omubaka nze mbadde mu parliament omubaka afuna obukadde 5 ng'ogasaalawezi byonna n'omusaala afuna obukadde 5 buli mwezi omubaka afuna obukadde 5 anti kyenkugambye nti mpaayo ababaka abalina zaakedi bajja n'amabanja it is a set up system yagite omubaka bamuwe emmotoka ya milioni 135 nze nkuwa ebibeerawo bano bagenda bawa 315 anti nkugambye yali atandika kati ono omubaka aliwo fe batuwa milioni 2 bano bawadde 3 fe mugundi kati bano ababaka babawa milioni 315 okugulamu emmotoka waliwo wajja mu parliament waliwo moka jola beyoze milioni 2 kadde 8 kakati je nkugamba ai jiji yali azekawo nabuuza baga ku mulembe gwa kadaga baga ndi naye ai jiji namala atulyamu olukwe najja nolaga buli mubaka twetaaga emmotoka yiwano yo bukadde 2 bano bali ku 3
ogenda okwekanga nga 95% kujjako sipiika bali ku mpingu nga bali ku mpingu kati ebyo byetukuga nti ono omuwadde 315 bwogenda ku parking kuba parking eri open gwenga ijiji mwenge ebitongole muzirabawo kuba nabo bagenda okujja ogwo musango tosobola ku diverting sente za government anti kyebanga bazikuwadde gula motoka kati what do they how do they account for that money kyenkugambye mukali so mukola mutya anti kyenkugambye nti mukali kyaffe twakkiriza buli omwabe muyaye abatukulembera bakkiriza okuba abayaye n'abakulemberwa bayaye fena tukkiriza tukole society nga yakiyaye nkugambye nti goloza bayijja babaddewo babadde tebajja ku lujja lwa parliament bajjayo no mu bukiiko buno obubakunya nti owaye enembalyo naye bwali mubuuziza nti ne naffe nga bayijji twagala kumanya tulage ku motoka gye wagula mu milioni ez'ebimotoka ebibiri kati olwaleero n'otuuka wali mu parking ezebisatu 15 teziriwo anti nkugambye bwe ziba nyingi nnyo ziringa 5 bwe ziba nyingi nnyo 5 ajija asitukiremu nkubuuza bubuuza kuba oli agambye nti ababaka abaliko ababaka omwami akubye yani ambassador wa Big Talent abaliko ababaka basaba gavumenti ebalowoozeeko olwo abataliko babaka omusirikale bamujje mu majenga talina na wagenda kusula kwanza ekirowoozo kyange kyali kigamba nti buli musirikale gwe bagenda okuwummuza gavumenti eteekewo nga bwe engineering department oba ekitongole kya NEC kimuzimbirenga ennyumba bamuwe semiti bamuwe amabaati bamuwole n'okumuwola abasirikale abapoliisi abasomesa aba secondary aba primary abo niyo mubaka abadde afuna milioni 5 kino kyulirize ng'ofuna milioni 5 ng'ate tulira n'ababaka abakodde nnyo nga ne bw'omukabira tasobola kuwaayo 2,000 ng'akwata omutereke gwe n'aguzaayo eri n'aguinvestinga ng'ogyeko ababaka abagaba. Tumaliriza waliwo nakugambye ku kya private hospitals nga operating a two-tier charging system where a public hospital has both general or free or heavily subsidized wing and a fee-paying private wing is a well-known international phenomenon in both high-income and low-income countries. Ani akugambye ate kyogere mu Luganda akugambye atya nti ekyamalwaliro ga gavumenti okuba ne private wing gye basasula akasente akatonotono oba akanene netaye endala basayidi endala gye mutasasulirako ddala kiriko mu kya bulijjo mu nsi zonna ezikuze nezitannabakula. Waki wano okiteekawo national referral giteekeko national stroke private referral. Tumaliriza oli ayingira Adam Kungu